Patrick Nsobya yasenga mu Lusanja mu mwaka gwa 2013 era mu kitundu amazemu emyaka egisoba mu 10. Nsobya nga musubuzi mu kibuga Kampala y'omu ku balina ennyumba mu Lusanja mu tawuni kanso y'e Kasangati. Ono mu Lusanja yasengayo oluvannyuma lw'okuzimba mu ennyumba eno mwabadde abeera ne famire ye kati emyaka egisoba mu 10. Kyokka obulamu bwe bwakyuse oluvannyuma lw'amazzi okwanjalira mu nnyumba ye, oluvannyuma lw'omwala ogwali gutambuza amazzi ate okuzibibwa kasasiro eyabumbulukuka gye buvuddeko. Naye ekisinga okunyiiza oba okwennyamiza ekireeta ennaku ey'amaanyi ennyo kwe kubeera nti amazzi agatutawaanya kati essaawa zino gava mu kasasiro, kubanga tetwalina mazzi wano. Naye ebintu bya kasasiro byabulokinga omwala gwabwe gwali gutwala amazzi gaabwe ku mukaaga ne gasalawo okudda mu mayumba gaffe. Nsobya ategeezezza nti yava bulungi ewaka okugenda okukola nga bamukubira simu okumutegeeza nti amazzi gali gatandise okwonoona ebintu by'omu nnyumba. Ng'ekirina okukolebwa bangamba kukomawo tutaasa eki ebintu. Naye ne nfuba okulaba kyonna ekisoboka kubanga omuntu ekyo kyatutukako buli omu nga tewali yeteeseteese nti oba oyina ssente oba oyina kiki naye ng'olina okufuluma mu nnyumba. Nenoonya engeri yonna okulaba nga nsobola okufuluma mu nnyumba naye ku ssaawa y'amazzi nga gatuuse mu ki mu mavivi awataabadde yadde ettondo ly'amazzi. Ono mu kiseera kino ng'akunukkiriza okweza emyaka 6 ategeezezza nti alinga yafuuse emomboze mu nsi ye kubanga embeera eno yamuviirako okuddusa ab'omu maka ge mu kyalo. Famire yange nagisindika mu kyalo kuba kati naabe oli akusuze asuze ne famire olina abantu 7-8 onoobasuza mu nyumba y'omuntu naawe ng'akusuza famire nagisindika mu kyalo kakati ndi munange oliwe yanyamba okunsuza so situlina kyakukola. Naye kyetwetaaga okuyambibwa oweekitiibwa pulezidenti nkiddamu abantu b'olusindika tebanna bakola kyetaagisa. Mu kiseera kino Patrick Nsobya ekisinga okumuluma kwe kubanga asula wa mukwano gwe era ategeezezza nti obulamu bwayitamu alinga omuvubuka atandika okuyiya obulamu bw'ensi. Ono si ye yekka ayitamu eno embeera wabula waliwo n'abatuuze abalala abaswambi 12 abalina ennyumba mu kitundu kino nga nabo ge bakaba ge bakomba olw'amazzi okubagoba mu nnyumba zaabwe. Olunaku lweggulo abatuuze bano beekalakaasizza nga bagamba nti kesi setefuddeyo okukola ku nsonga ya mwala ogwali gutambuza amazzi gano okutuuka okwanjalira mu nnyumba zaabwe. Amazzi gampisa bubi kubanga nsula wabweru navali siriiwo nagenda kutuuka nga sikyali nakye nina sina we mpita n'essaawa zino kwendi kwendi kagoyi ke nalina mu kasawo ke nasigaza sirina we nsula. Nasanga bagenze mu kampu nga n'awaka waggale amagye ge galiwo so ne bagenda mu kampu naye ne kampu embeera si nnungi nti we tutuukidde ddala kati n'ebye balya tebikola ki tebikyaliwo. Mbongereko tractor ziwere mbasime omwala amazzi gagende tusobole okudda ewaffe. Olw'obulabe bw'amazzi gano waliwo n'emiti gye tusobodde okwetegereza nga gikaze so ng'era waliwo n'ekivundu eky'amaanyi ekigavaamu ekyongera okuteeka obulamu bw'abantu abawangaalira wano mu matigga. Mu nju omwo ensiri nnyingi okuwunya obuwunya amazzi mu nnyumba era okugawulira nga gakola ki gagawunya. Kwegamba tetulina kye tuzzaako tuli wano tutunudde butunuzi obeerawo n'ogamba oba bunaakya bunaagenda okukeera ng'amazzi gagakulukuse gagenze. Nina abaana saana baagala kudda ku ssomero nnoonya we ntandikira siraba naye ekikulu twagala kutugirako amazzi tudde mu maka gaffe kyekisingayo obukulu abantu balwadde ku lw'amazzi ago agaliwo. Tukitegeddeko nti ofiisi ya ssaabaminisita n'ekitongole ki KCCA bagenda kubiteekamu engatto okugenda e Lusanja n'ekiteezi okulaba engeri gye bayinza okuyamba abantu bano abali mu kusoberwa. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, ekiteezi.